So advisor. Illegal advisor. Illegal advisor. Mubula mubwa nge nine chintu echinkalubiriza. Chinuma nyo kusirika ng'omuntu akola ensobi nga mmulaba. Era ndaba nnyo baboyaba nga bakola ensobi nga mbatunuulidde. Naye nga nina okusirika olw'ensonga abantu abamu ze bajja baŋŋamba kuba nina abantu abaŋŋamba okukola ebintu mbigezese nsobole okufuuka ow'enjawulo mu bulamu bwange. Nkizudde wadde nga kiruma kirungi nnyo okusirika. Mulemu okwogera ekintu ky'oteeka kasa. Ffe wano ku mpewo tukuyita kwokya, gwe nno yokyezza. Kibi nnyo okwokya, ky'ova olaba ebigambo byange biba bitono. Ng'oliwa. Ne bwe mba nkola ki kyonna, ebigambo byange bitono nnyo. Nsaba, kigenda kuluma, naye sirikako. Mu Buganda tugamba, ky'otayogedde, tokyejjusa. Kuba tokyogedde kigenda sigala mu ggwe. Saba wejjusa. Bambi nkusaba sirikako. Okusirika owangula bingi. Kikuyitirako. Naye bw'otunulamu ogambo waayo nalyo kade nsirika. Nane nze ndawanga bw'osirika oba ffala. Ali gw'osirika otya nga olabye ekintu ky'olina okwogera. Anti. Olabye ekintu. Kyetaaga okwogera kati osirike nze ndawanga obanga ffala. Obugonvu bw'olujegere. Ge manyi galo. Buli bwe isanga falo funamu. Bwe isanga falo kitegeezo ba mugonvu. Ofitinga buli wamu. Bojana marala gongo jawe wanika. Kati yengu gamba. Obugonvu buyamba lujegere. Kati omugo gwa Musa bwe gugonda. Gwe neche gukola. Ya. Olaba. Omugo gwa Musa bwe gugonda. Bwe gugonda. Buzo ba manyi bagambe. Busoro kwa ule nyanja. Ekigonvu gonvu. Omugo gwa Musa gwo gumala kakanyala kati nze kankakanyale nchikire omugo gwa gonda nze sola kulaba kintu ne si kyogera nze nkakanyala sebo era nze bwe ndaba ekintu nkulirirawo ne nkugamba yanali pilipi yanachati chati babylon we na test mina big up na kanka kamina big na friend